Na akulira okulwanyisa envuma embi mu Masaka wamu ne polisi MPG bakuta abasajja basatu abadde banyaga abatambuza ebyennyanja nga beerimbise mu kulwanyisa envuma embi. Lieutenant Bayingana agamba nti baludde nga bafuna okwemulugunya okuva mu bantu era bulijjo basuula enkesi okugwa ku bakyala kimpadde bano mu buwufu era basangiddwa mu bitundu by'MPG nga kati bakumba ku polisi y'e Masaka. Babadde bakuteba abantu basatu baabwe mumulaba amapikikawe babayina bagenda kubatwala ebyennyanja byabwe okubacakosa. Nfuna essimu ninkubira road blocker zonna. Kajubi Joseph nga yabadde agenda okubbibwa agamba nti abadde avuga ava Masaka ng'agenda Kampala waba neyekengera emmotoka kika kya Nuwa namba UAW975F ebadde yagala okumutomera waba ne basobola okwerwanako nga bakuba enduulu ekiyambye ab'ebyokwerinda. Bwe banga bagala miliyoni bbiri sente basindika ku ssimu yo bwayogera nabo yokujjako essimu ne bagateeka kuno sente bwe zimala okugendako ng'obabuulira bini. Pini nga sete basi jako, batu wala pichi. Lugemwa Ronadi, nemune, nga nabo bavuzi babye nyanja, nabo batoto dengeri, jibatulugunyizibwamu, wamu n'okubbibwa abantu kika kino, abefula abalwanyisa envuma embi. Bano, bagattako nti oluusi, abasajja bano, babeera n'emmundu, n'ebyambalo by'amagye, nga n'olwaleero, babadde bambadde obukokolo bwa poliisi. Omukulu oli, ono, nanyimiriza. Nangamba similiro twala bichi nangamba kama wange twala mukene tumu twala wa timna nali mutwala busega nangamba nze ndi wa manje naja yo kadie kadi ajikwate no kumutwanga twa bachifana nche najindaga mukwango obo yakubira ono munnoni sebo ndo zo jidukira sebo oyo nalete motoka ba ina speed ba ina ba pasta speed ba nyiko mtu ne bante ba mtu ndu ka maso ngabo bagwa bana bakusindi ka mwala katinga guli ngogwayo ne babera mone emigo ne mundu ne bayaza amasanyalazi kwanza bali bangubiye ko kwa amasanyalazi. Abakwatiddwa okuliba mujje Isma Luwemba Geoffrey ne Edi Sekamate bewozezzaako nga bwe bali abakesi b'ebyokwerinda oba bayite ba informers era nga bayambako ebitongole kumpi byonna okukwata abamenyi b'amateeka. Tusanze pikipiki bbiri bazisibyeko ebikutiya nga bataddeko emikeeka waggulu ne tukubira osi operation ow'empigi nga alina ku road broker waali ne tunda waliwo piki zetujja tugoberera ziri bbiri naye tetumanyi biki birimu. Nagamba muvuge motoka mujenga mbagobera paka wendi tugalewe kubo tubakwatire wano abali baba pichi ababoda boda era fefe nyini fe zake nyini fefe twabakwata bani be mwakwata abayanga mula abati batemula ababoda boda ana abakulu ngo bande kuwimba na rubaya okay yeah pangisa alingeza kulaba nga baba kwati kwa katini nange ne mbola ngena ne mbunga mmoloka yangi kola kiwa mfuga spesi. Talemwa Asiporo nga yamyuka omubaka wa president ye Masaka agamba nti bano beyita kye batali nti kuba okusinza kunoonyeza kwe bazze bakola tewali wa byakwerinda yenna abamanyi era nga bano bakutwalibwa mu kkooti. Abeerimbika mu mulimu ne bakozesa bubi institution zino tugenda kubawenja mpola ate tujja kubakwata. Ab'ebyokwerinda balabudde abo bonna abeeyita kye batali nti essaawa yonna bajja kubakwata nti kuba abalwanyisa envuba embi bakwera mu byambalo era ne basaba n'abantu okwongera okukolagana n'ab'ebyokwerinda okumalawo abantu kika kino. Operation zaffe tuzikolera mu uniform tuyina motoka za government ate tuyina embundu buli omu yenna tumanyi twaliwo ebitwekweka n'oteeka mu masika ya poliisi ne civilian.